papo mkubwa abepiskopi abasasoroti na ndala onjabuza wa fomola lero musinya ndompakti sebaita omukama abongero ulamu na amanya abaja tusabile lava lyakwa nyu abasemelani ento nekulu banadini abasomesa nabo bonna abakkiriza okuweereza mu mbeera zonna mwoyo mutuukirivu abayambe omulimu gw'omukama bagukolera essanyu n'okwagala obulamu bw'abantu busobole okufuna obwa kristu tukikusaba ayi mukama abagisookamu n'abalimu kati ssaako n'abo abaliddirira
tukukwasa abakristu bonna obongere obulamu n'amaanyi tuwaayo emyoyo gy'abakristu bannaffe bonna abatugendako obawe ekiwummulo eky'emirembe tukusaba ayimba. Okwegayirira kwaffe otuwe ebyo bye tusaba kwa Yesu Kristo yennyini.